Baagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. Nze Ssega wa Murashid. Ali maaso g'amasimu gammwe, kompyuta zammwe ne TV zammwe eza smart. Akati kaakati waliwo emboozi basinga obungi gye mwategeerako ey'omuyizi amanyikiddwa nga bonus ankwatireire myaka 13. Ono bayizi banne baamusiba ku katanda ne bamuyiwako amafuta ga petro ne bookya domitro yonna era naye najiramu. Kati bino byonna byonna byaliwo ku ssomero lya Kyamatte SS. Essomero lino eno erya Kyamatte SS ejjukira nti n'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda kusa ne First Lady baasomerako ku ssomero eryo. Kati kaakati ono baali bamulanga ki? Yagenda n'aloopa n'agamba nti abavubuka abasinya yokusatu abali bakulembeddwamu will be forced to mushabe ono nga naye aliira ku nsiko saawa zino eno baali bamutulugunya bamubuulinga nga bwebimanya ebintu ebibeera ku ssomero. Ono abeera mu nebansi ne baana bali nga balaba b'amaanyi okiwulira. Kati mu kubaloopa era nagenda maaso n'okubeera nga babawummuza n'agamuwummule mudde waka baabawummuza. Kati kaakati baabawummuza ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwokubiri 2023. Kale munnange Wilber Force yaddamu okulayibwako ku ssomero ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi gwe gumu. Kati mu kumulaba era kiraga nti yali azze okutuukiriza kye yasuubiza. Kwe baamugoba yagenda yeewera ng'agamba nti gwe bonus oba bonus ankwatayireire njja kubeera nga nkukolako. Nonno gw'olaba mwana era ne kitaawe ayina essomero lyakulembera. Kitaawe ye Alex tibyabako era essomero lyakulembera lye lya Kabumba Primary School liriyo saidi zeeyo Kajala Ntungamo. Era eno gye yasomerako ne banne bano abalala era basomerayo mu primary kati ne baddamu ne bakwatagana ndowooza mu secondary. Kati nno abwe batyo mu kutuuka baagula amafuta aga petroli era ne babala olunaku olwa Sunday. Baali bakimanyi bulungi nnyo nti ku lunaku olwa Sunday essomero teriba nnyo bize n'abasomesa babeera oluusi batambuddemu sakiro tetebeera y'amaanyi. Kati ne bamanya kati waneeno bwe tulina okukolera mission yaffe era bajja ne bayinga domitre kukakkana nga bakutte omuvubuka ono bambi ne bamusibira katanda kosa n'okumukuba oluvannyuma ne bayiwa amafuta okwetooloola era ne bamukumako omuliro. Abalala abayite basibiddwa bo basobola okubanga abeetaasa era ne badduka era badduukirize mu kutuukawo bagenda okusanga nga musajja wattu zimbuyaga ezikaza engoye. Omuntu ayidde omubiri obannange afa bubi afa mu nnaku ekika ekya waggulu afa alaajana afa tafaananika ne bana abaana siniya yakusatu omwana mu siniya yokusatu obeera mu myaka 15 16 kale 17 neno kakkana ku mwana munno n'omwokya okuguba omutima gwa nabaki. Bano nno kati be bali mu kuyigga kuliko Joshua asimwe bali mu kumuyigga ne kubeerako Wilber Force tumushabe naye bali mu kumuyigga. Kati kaakati abageze maso n'okubeera nga bakwatibwa kuliko Lawrence Twesije ne Norman Kushaba
bano boba akwatiddwa. Bali eri amaje nago geegasseeko ku muyiggo. Era ekibinja ekyabina n'ekibinja ekyabina mwemu byegasse ku muyiggo okunoonya baneeno. Babakwate wamu ne poliisi eri ku muyiggo ogubanoonya basobole okubanga babaggulako emisango eky'obutemu. Bannange ekintu kye baakoze kibi. Kintu kye baakoze kibi nnyo. Omugenzi agenze maaso n'okubeera ng'aziikibwawo e Rukoni East mu disitulikiti ey'entungamu. Yaziikiddwa maama we ng'ali mu maziga kubanga musajja wattu abadde ng'abeera wa maama we amanyikiddwa nga Immaculate Ninsiima. Kati baamusse baamwokyezza. Naye abavubuka, gw'oyinza okukola ekintu olw'akavubuka mpaga naye nga kigenda kumalawo obulamu bwo. Kati ddala omuvubuka ono tumushabe waje agenda okuddamu ofunira emirembe kuba already ate era nga bajja mmukwata. Naye okoze ekintu, kale bakuwummuzza ewaka wiiki zisatu zebakuwummuzza. Lwaki togumiikiriza? Ne weddako n'omanya nti eno wakola nsobi kati kw'okyuseemu, kati gwe yagadde kulagako nti olina obusungu bungi nnyo era oli wa bulabe. Munnange oli wa bulabe, naye ensi ogirabye nti kati efunze. Era tonnimba nti kye wakoze okyenyumirizaamu okuleka okubeera mu kwejjusa. Okuleka okubeera mu kwejjusa kitegeeza oba okwatiddwa ekitono ennyo. Oba ojja kusibwa mpaka wonaaweza emyaka 18 ate bakusalira omusango omutuufu. Awulira. So abavubuka bannange mu masomero, gw'olaba omuntu nga musirise ate tomutankuula, muleke. Ebyokulwana, ebyokukolawo obubinja si birungi, bijja kumalawo obulamu bwammwe. Naffe bwe mundulaba eno, ssebo twasoma. Tolowooza nti nno twakoma mu kibiina kyakubiri, nedda. Twasoma naye twakozesanga buntu bulamu. Olina kuba bitabo. Ogaya bannaye nakubye eppepa ya math ningikuba nagigyemu 9. Nakubye physics, biology oba chemistry. Bw'otyo so si kugamba nti ate nakubye omuntu. Ebyo si birungi. Muvaluwinge sente z'abazadde bammwe ze babateekamu. Mweyise ng'abantu. N'abamasomero security ebeere y'amaanyi. Lwaki obeerawo olunaku abantu be bamanya nti luno olunaku tuba free nga tusobola okukola ekintu kyonna kyonna kye twagala? Ekyo kiveewo. Mubeerengawo n'okulawuna, bametroni babeerewo nga balawuna na buli kimu. Ffe twasomera twabanga ne baddomu kaputeeni ng'ate bakambwe. Bametroni nga batuli awo kumpi. Kale tukoze omuntu ezizwa zituuse. Toyinza kubaako ky'olemesa naye oziyizaako, naye ng'ekintu kye baakoze si kirungi. Nze sigawa mu Rishidi.